Kalyata kadadde yangu leta tanne ni wanange. Bakubeli ya zambula muna utamba ya geja nyo hedi. Ngepo masawula mwye nebe yinkana anga kubisaluti. Gokumu isa mbugo yo alekore geza. Ye wakusango litaiti opata alekabono. Mazimole berele dala ngata vanga kutaiti wade. Nyumba nja gaga zebua mwure kori wakuleza wakusebebe. Mwemi za mizeli sini sama nyo kile mbuze sabalavu. Mwaurenga oja, era otoja gumirikao, ibyo byo mwenyingiriza wafundole kango kalabude, ne malaya sasura banaye bomusukirira era naye akosebwa ati mwerega lega, gy'otosobole kidduke. Okusenga looyonoona ku buliri obubi bw'omukulu tebukwatika bannange, mulemeddwa okwepimira empomusabulamu nga muzeepikira, ow'ennene tomutambaala ate era sayizi lwaki weetaala. Amumanyi nnyo okweyogeza alina kyekyo kye sijja kwetikka. Amukyayo noona nnyo ku buliri ate era mbakyabayita abajega mulemeddwa okwepimira omusabulamu nga muzeepikira ow'ennene tomutambaala ate era sayizi lwaki weetaala. Amumanyi nnyo okweyogeza alina kyekyo kye sijja kwetikka. Amukyayo noona nnyo ku buliri ate era bakyabayita abajega. Kkiriza nkulage nti mu nsi muno mulimu abasajja abaalya ng'agikuba engoma n'erayira era ginnyuka ebabiridde agisuula n'ensimbusi balimba aleke ejjovu nga libimbye. Ye bw'akufundiza mu ssente okanda kwesika tatadde ng'eno olajja n'eyakuzaala gy'oli yakutumye weetwale ekyobuteepimira mukola bubi olimira erikutwaza emulago. Abaana baakuza empoomesa bulamu ate mwana wattu bagevu bagibikka n'ebula obusizo butu weesanga eyasimudde gwe bisambe birimba sepikira mmira kye mmalawo sitawaana ng'ebyo bye mwebaga ajjaajja gw'otagenda kwetikka ekibazunza amazima oliisa tayitikwewedde mulemeddwa okwetumira empoomesa bulamu nga muzeepikira.